President Bobi Wine bw'aba ayogera oba toyagala amalirize. Ensonga ezigenda mu maaso mu ggwanga muziraba. Taso baagiggadde, Trump teyaganye okuddamu okutuwa obuyambi. Bobi Wine avuddeyo n'ayogera ku buli kimu ekigenda mu maaso mu ggwanga. Nagaba Bannayuganda, bwe muba mukimanyi nti muyita mu mbeera gye muyitamu kati, 2026 essaawa ey'okukyusa embeera eno. Bobi Wine avuddeyo n'alabula Bannayuganda nti mwesigise akalulu kammwe eri abantu abagenda okusobola okubatuusaako bye mwagala. Kankutuuseeko omukulembeze His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu owulire ebigambo by'ayogedde. Ayogedde ne ku ebyo ebigenda maaso mu ggwanga. Taso baagiggadde, Trump yaganye okuddamu okutuwa ssente, enguudo mbi, buli kimu omukulembeze akyogeddeko. Vidiyo eno nkusaba ogimpere like, information esobole okuba nti ate etambula etuuka buli wamu werina okuba nti ate etuuka. Webale okusubscribinga. Bobi Wine wuuyo. So njagala mumanye nti ebigenda maaso mu Uganda temuyambibwa buyambibwa. Kolasi bwakolebwa wano oba toyambiddwa buyambibwa maama, ekyo kyalina okukolebwa emyaka 40 egiyise. Tebakuyamba buyambi okusaawo amasannyalaze, ezo ze ssente z'omusolo z'osasula. So bino ebintu tugezaako bitereza baganda baffe bisobole okubayamba, bituyambe ffenna. Nze gwe mwogera mwansomesa nentereera, nandibadde neesirikidde ng'abalala abaali batereera. Saali mwavu nnyo, ne kubanga baganda bange ne bw'obeera mugagga otya ng'oli mubaavu 100, egwe obeera omwavu owa 101. Ensi tuzitambuddemu, tuzirabye ne tumanya nti mu nsi ekulemberwa obulungi ne bw'obeera mwavu otya, obwavu bwo bukoma mu nnyumba yo. Bw'ofuluma ebweru obeera mugagga ng'abagagga abalala, kuba oluguudo naawe oba nannyini waalwo ng'omugagga Fabi bw'ali nannyini waalwo. Bw'ogenda mu ddwaliro wadde accident ogifunidde ku boda ng'oli agifunidde mu benzi, babayisa kyekimu, kye bayita common good, ekirungi ekya buli muntu, buli omu kimuyambe. Naye mu nsi nga Uganda ekulemberwa obubi, ne bw'obeera mugagga otya, obugagga bwo bukoma mu nnyumba yo. Bw'ofuluma ebweru obeera mwavu ng'omwavu yenna yenna, kubanga ne bw'oba ovuga benzi bwegwa mu kinnya ekutuka shooko ng'ewa takisi bwekutuka shooko. Ekyenjawulo nti gwezizo eza benzi ziba za bbeeyi. Obutali bwenkanya bujja kunyiga kyekimu. So betugezaako okukyusa abasebo ne bannyabo. Mukulu Benzi ono yategeera ensonga eyo. Nammwe bannayigomba bangi nnyo nnyo nnyo, ndabye bangi abakomplaininga, naye nze njagala ate kubeebaza bwebaza kuba mwatuwagira, mwatulonda. Wano egomba nawangulawo, ba MP baffe bonna bawangulawo, ate si wano gomba wokka, basebo ne bannyabo, Uganda yonna twagiwangula. Nze njogera wamwe wano, sijja singa mwana wamwe, aa, nga pulezidenti wa Uganda omulonde ow'amazima. Ekyo tewali muntu yenna asobola kyogera mu Uganda, bw'akyogera bamukwata. Naye Museveni antya kuba tasobola kunkwata, akimanyi nti watudde ffe tulina okuba nga tutuddewo, ate ye alina kubeera mu kkomera. Kale nno nze Mukatuliki, okulopa kutokulopye wakyamu, era ssebo ensonga zo zijja kukolebwako. Tudde ku muzeeyi Benzi. Muzeeyi Ali Benzi oyo, okufaanana ne bannaffe abalala, muze mulaba nti gwe balaba nti wakyagulanyi nnyo ba NUP nnyo, gwe batuukirira oyagala sente meka. Muzeeyi Ali Benzi oyo bamutuukirira nga baagala omuwa sente n'agaana, bamukuba emigo, bamutwalako mu kkomera, n'agamba kyenjagala nkimanyi, sirwanirira kyange, nwanirira ky'abaana n'abazzukulu, kuba bye tukola si byaffe. Tubeera mu bulabe, tutambulira mu kufa, naye tumanyi kye tukola kigenda kuyamba buli omu n'abo bennyini abatuwakanya. Njagala obategeeza. okubategeeza, muli b'amaanyi singa mwekkiririzaamu. Musobola okukyusa ekitundu kyammwe n'ensi yammwe singa mwekkiririzaamu. Ate temukkiriza abantu bonna bamala mu maanyi. Omusajja omu omugezi Malcolm X yagamba, tewali muntu asobola kufuula muddu okuggyako ng'omuwadde olukusa. Yeffe tubawa olukusa. Balinga abazungu bwe balijjanga baagala okuwamba ensi yaffe, bayitanga mu bantu bakulu abo be twesiga, omukulu ow'eddiini, omukulu w'ennono, omukulu mu myaka mu kitundu. Ne Bobote bwe bakola mu abato abataaliwo ebiseera ebyo, newankubadde nange nali muto, naye tuzze tunyumizibwa era nga tubiraba mu myaka gy'ekinaana. Obote bwe yali ayagala okuwamba wano, yakozesa bataata baffe. Ebiseera ebyo wabeeranga wano omwami bamuyitanga Kiwanuka, yali chairman wa UPC. Yakwata bakitaffe n'abasiba akandooya ng'akolagana n'omukulu gwe bayita Sokolo. Omwami Kiwanuka oyo kati tewakyali asobola mumanyi. So temutya nga bafunyeyo omutaka omu ne bamukozesa. No, mwetegereze bwetegereza, kubanga we batyo baze babakozesa. Bakozesa Akakoza Mutale, bakozesa Besweri Mulondo, bakozeseza abantu bangi. Abamu baavu basirikireyo, abalala babatta businga basobye. So nze tekinneewunyisa bujja ne bagamba omusajja mukulu oyo nno yewaddeyo ku lw'abasajja, abaana b'okukyalo babasibye, babawambye, naye asigadde awagira abasajja. Naye era obusajja obwo tebukwagala muzeeyi, era bujja kutuuza mu ttaka, ate bujja kutta. Bajja batababaagala. Museveni tabaagala, Museveni tabaagala. Omuntu yenna bw'akulaba ng'owaddeyo abantu ababo ku lulwe, lwaki olowooza asobola okwesiga? Lwaki olowooza asobola okwesiga ng'alaba nti gwe osobola n'okuwaayo abaana ababo? Kuba ffe wano mu Buganda omwana taba wanju emu. Bakadde baffe mwe mwatukubanga emiggo, mutusanze tubya emiyembe gya Haji e Kampungu. Mwe mwatukuza, tuli baana bammwe. Naye omuntu yenna yenna akulaba ng'owaddeyo omwana owuwo, si lwakuba omwana we ayogera bikyamu, basibo siwemula. Aa, in fact bwe nabeereranga ate nga ndi mulasi, nga ndi mubanda nnyo, ate baali banneesembereza. Naye ate bwe navaayo nga njogera ebyamagezi, nga njogera ebizimba ebiyamba eggwanga.